seetegeera roundabout kyankola amongoluze seetegeera kiki wabadde ki ate mmanyi nange seetegeera bannaye omuntu akoye emmese za muno wulya wezirigita zo nyingi ebayira binabadde mmaze kamale nokebera simanyi owo nakisanga namukubaze nemmese bannaye nange zandirabira ddeebirange leero nkwasizza owayi waterese magumba obeera mmese zezigiridde nkwasizza bukyanga ntega mmese okimanyi wenamata z'omukyala tezaawukana n'ez'omukibuga kituufu zaawukana naye obwataddeko kituufu zaawukanira ddala nti kulo nataddeko obutwa leero naguza enkoko emmese z'omukibuga zirya nkoko kwe nategedde ziri famasi oba tugendeko mu ddwaliro nali simanyi nti emmese z'omukibuga munaye tezirya magumba ziryako nnyama yagiridde bulungi ate natadde akatwa wano awo wennyini wospreadinze wosonze wasize okukassa mukwano olagitugendeko mu ddwaliro ngimaze genda owunyira muno zitudde mu lutalo lwoginoonya anti eraika eri fatalize eraika nnene naye nno kaweddemu kwenkumuwulira sewulira tewamukunkoko ku kisambi kale olaba egogo gye yenyinayo omusiri gwa wamuza amayuni togwerabiranga tomo olidde mukwano olinga alaama obadde ki tewali kyamaanyi naye gyasotta nnyo emmese olina omutima mubi onaagenda twateze musi sabadde zitubbira enva bulijjo wano tocomplaininga nti enva zizigwamu kituufu naye tewandizise kubanga onzise kyolina omumanya naye sinnakutegeera bulungi yegwe mmese nani mmese naawe gwe mmese kale nze mmese nange mulina obuswavu wano mu nsi eno naye nfudde ogenze kaweddemu walayi kaweddemu omusajja yabadde atunda obutwa yaŋŋambye teraama yabadde mutuufu yes hello ki ekiriwo man gwe ki ekiriwo man naye bannaaye obedda nkiralifayinga ku simu yo nga ngikubako nga togikwata lwaki era mbadde sigikwata nga ngiraba mbadde ekigenderera naye bannaaye mayinotoleyo oba yamaaki se obadde togikwata nze nno ndi eno na mukyalo nkulowoozaako wonaaviira mu kyalo lwe lwaddi ffe tuli eyo ne ashabasha man tweyagala sama oli ne asabasa mweyagala simanyi onnimba oyinza n'obba si gwe oli naye walaayi owakana ndi naye wano wamayogera naye olimba Hello, Namata. bannaye yo asabasa ngalifaani yennyini bannaye eddoboozi ndowooza oliwulidde mu mutuufu lwelwo naye bannaye nendukwatako olubansedi baanayo kyekiyenje ky'omutoyi ngenda ddu struggling lonna byonna ogenda bikola ye ngenda mu struggling mu muttu gwe mmale mu concubining